Oyagala omukulu gugwenja olugubire n'ebijukize mu nyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafulumu kuba bifananyi. No color video. Olina wedding, birthday party, kuchala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala. Fe tusobola okuwa ebijukize ebirungi. Eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinteza omuntu wa bulijjo. Tusange bannankula bikubitaala. Ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo. Tukubire ku namba zino. Note musavu note biri. Emu note nya. Emu biri tano. Oba, noti musavu tano tano. Satu emu, musavu satu emu. Oba, noti musavu musavu musavu. Noti biri satu, nya noti tano. King Montage Photo Studio. Fetu sobolo kuwe bijukize birungi. Ate nno mwana wattu kusinteza omuntu wa bulijjo.